Mumubera wanga tambala bigoye bya chenvu. Mubera wanga tuli ku front line mubera Muhangi okujja ku receiving ngo receivings. Muhangi yakwata comedy wano namutta. Yakwata bana abo nabefuga yabasoloza mu sente, yabateka mu empalana. Yakwata yatandika yatandika okula ganti nti comedy wa tribes. Nata koma kuna namte kama ibe bufuzi abagira ku ntazanya bwato yagacho ndogenda kuzanya bwato ina binyonyo we biti bino biwanvu kukwata mu nyira tojja kuzanya ne tusirike gwanga ne risirika yafuka wa kitalo abana mmundu owulira ensimu gena jitekawe mwaje we mujagala abuli mukolo we gugwa mwe bafutu soldiers oba ground soldiers abeni ale ababadde wabakubiddwa ku bucupa kubako ebivumo bifuna eva bigenda okugwa fe bakyali bamwe abajali tugambo wai full figure abadde ku mukolo katugende tulabe kye kiriyo tubasanga mukaba kiki ebintu bino biruma ate kyannaku kya kusomozwa kya manyi ate biswaza biswaza mu enale mu kina jukirwa nti akola yatafuna obate kayo face foot choza yatafuna abantu abakolera mu nzikiza bebafuna ekisoka kama nyonyole bana Uganda Balam tebadde ko mukolo wadde akasitikitiki wadde atana abasajja bakweta mwagwe Balam na yakoze ekisoka chonaye wane asabaka tayi mutoka yawani ngayagala kula ba general Muhoozi Balam mulamba atalanga general Muhoozi na abadalaga bantu tandaba Muhoozi yasoka nakwata no mwana Levini na mujaka chimwe chabata friends of general Muhoozi na chituwala ne yobera wawo utalo lwali wawo ne rubera na fetwalo limu fene tuluvam mukwano wala nyama wolu no zimba mambo rugato chimanyi amatama gabu gabu mbolokoka olinge kiswa kyenswe ensejjere tuyambo kakanya kamanyiro funa wo komensi sigwa singa mulekwa toyitirira kana gwota mana yense kutandeka amaaso waro kana kavuka kama mbuluga kakola ka TV akam ayogamba nyambala bubi ku mikoro gy'abantu mukwano njagalo manyi kibaita brand ambassador w'ekintu abeera atya brand ambassador w'ekintu kyeki what is meaning of a brand ambassador chovola business zibalemye mune mokola bimu ino kukola olwensonga tomanyi ate obuzibwa tuyina okutegeera siku abo wazenti buli muntu ategeera abantu banadala bayika windows nga bakaizi tamanyi kibaita brand ambassador yaani abantu abasinga munda bana akatabo kano munda bana enkofiira munda bana t-shirts ne saati ezo ziri branded bazu abantu banjo zabachi nzaji ajiberamu gwa ambassador ambassador bwabera abantu alina kuba nachi alina okulaga image ya company gyachikirira kati wabadde oyagala nyambala entya ekyo kubiri nze nabadde nentekateka nabadde ne bandi ekumba era ffe twakumbye mu kkubo ne Susan ne Doris Chisaka idi wa Kampala ne Susan owa kusaba owa kataleka kana chivubo kowino market na abantu bafe bona ba councilors ba member bazibafe ba chairman bafa be bitundu ba chairman ba Kampala district fetu abade ne bandi ekumba ado yagana nkumbire mbitete yimukwano techare techisoboka nade ne kwambala mpale ba jeans ne ene t-shirt nenge je ni brand ambassador nade kwamba nino kwamba t-shirt yoje nyamba t-shirt zange za bay t-shirt zange tebazi korea na one by the way let me tell you something zaza nyambala Baba yagala okwetegeza t-shirt ezo. Wetegeza t-shirt. Wagenda ogaba ebyalaani mu campaign. Mbadde manya abaana bawe wawe ebyalaani. T-shirt ezange ezenyambala. Ezo ziriko eziriko arm. Arms up. Arms up. Sebazi kolera wano. Okay. Era lwetegereze. So, mukwano. Wala nyama wolu no zimba mambo rugato chimanyi. Amatama gabu gabu mbolokoka. Olinge kiswa kyenswe ensejjere. Tuyambo kakanya kamanyiro. Funa wo komensi. Sigwa singa mulekwa toyitirira kana gwota mana yense kutandeka amaaso omumwo tunulira nge binyinyi kenera nyo yo gowerezo ngamba kaizi kaizi envuza za kulumenga tokulula nkulule wakatani ko kwamba lenga to nze njala zange zonna mbigere zino ziraba toyina njala mu bigere
maskini sasira we balirira ofune woko mabantu maskini wagende South Africa nenga temunga notani ko kuunya okuunya mokwano gwange na kugulire ngatto ngo suwa nayo mitu wetu jifude pili ngo labanga jibagende kubako munange febi mitu twa byabuli jo ateka tfeba street kid tetu ebe bintu tubye sibako na bs bakubiba bizenga bijja nze mbirabe na bukuru neba zakato na chimuni nakula enjara mwezili kude kusuri na silimu sina mamburu gagazimba sali ngojimwali danga mawulu agogaba sibiranga musanja mugenda ku masomero kiteza chiwavogwa na ebigezo mini muji wasomera suji okola chovoba mbira buli muntu olinga zichirungu benswera zigwa kumazi mulekera okumanyira abantu toyitirira totama ana alimwe emotoka banaye mukendeze ku ledi yeyo gwasebo gana mugambe na yakendeza tuje kamalo kendeza ku ledi yo chachi saja nacho tuli kusula motors wabera we motoka empya enkadezo nazo bali mugula kati bate stinga buli chindu stinga buli chindu sote mugamba ola gara ku yatwala ledi yeyogera ufa mweli za mwejiri tv nzimu zili mu tv zi so tuli kusula motors Sula moto za sangi wachiwe salama road. Nyongero bategeza abana abali Bulaya abali mu Arabu. Mukole sente za mwebana mwe investinge munsi ama mukole sente. Od at least ofuge kamoto kogamba nange nagenda kuche iyo mudungu na at least siri ku border se uba era nina kamoto kakange akamoto kakosoro kakoze sanga ene milimu jo solo kuda ne kamera no chalianga kubana ku masomero no kula interviews ofinye ka company konna oba otunda buunga oba otunda buji osoro kuwango ina kuri chips zongo zikola yakanenga kamoto kako kastambuza abantu amu lenti wa bay ogula kamoto kako ngengo zitwala butwazi tikusoma moto zobera abasajja bagaga wanwa bera abasajja batingena ne twala ngo zanga nenzi banjulira ntambuza byabana abasajja banji ogenda ku milimu ogena mu office za bantu parking wa ino jamu bintu no bimulagako ebintu nga bete mwekoya nange nyongere bategeza nti ndi mukuzimba kizimbe kyange natero kimaliriza na waye nyumba mwe omo machinde mu kigagga kizungu kalina je bangamba joli mukuzimba natero kimaliriza kaina yo njagala kujiwayo omanyi nze kuno kunsi sina kyensobola kwenyumiriza mu kulekwa bulamu n'abantu nkuza sina bazadde nakula ndi munaku na yene baza kibale kisa kya Katonda okuntu nsawendi kyensobola okudiza Katonda kwekulabirira ku baana oba okuyamba ku baana oba okuyamba kwabo kati abaana bakadama bagenda okukola ne balekera abaana babwe famire zaabwe ne babafuula abaddu omwana yagenda kukola buli naku omusaba ssente buli naku nasirika ssente ate n'omwana we n'otamufaako abaana babaana bamu bafa ne baddanga n'abaana babwe tebabaziiseeko naye ng'omwana woli yafa nga kantu katono bambike kamuta tewafaayo okumulabirira tewamuliisa nga mwana wa mwana wo oluusi maybe nga nawe yamuleka teyalitasobola kwandolinga mwana nawaayo ekizimbe kyange ekyo ngenda kulabirira abaana bagenda ebweru nja kusigaza ng'abaana abo okusinziira tubalabirira tutya era oyina kutuwaayo kyenkana ki si kubafunamu nnyo naye okunyambako okufiidinga abaana abo kwanza sina kampani era obadde n'abaana wadde toyina kampani ekyemanyi ku full figure obeera n'abaana abo bomba yina kuba nange kyensobola okuzidiza katonda okozenga NGO bakiwe ekyo nze bulamu bwange njagala abaana nze bulamu bwange njagala okubeera n'abaana nga bandekanira gwokola boti gwedduka kola boti ate njagala abaana bazanya baddalu gweto kuba muno oluleta mazireta ekikiro kiri era nasimyewo oluzzi nasimyewo ebintu bingi nataddeko sola ekyo ky'obuntu fulufiga n'abaana obeera ku ky'obunoonyako era ndi mukukola n'obuwunga obuji bw'abaana genosali namusaba ekyuma njagala nkola obuji bw'abaana obuji obwo manyi obutabikamu omuceere n'okuba omuceere ne soya n'obuwunga olaba omwana n'omuwogo okopo ng'omwana anywa bunywi nga tebalya abaana bamutemanyi kulya amanyi okulya kwabwe kwabuka eki bukuli kibusi nze mami njagala kino katola obwana obwo obuli ewange osanga obumu nga tebunywa nga tamanyi kulya kati gwogula nsawo za sukaali teeka bula kikala abatabulira obuugi teekamu mata bata bani batateekamu kawone mukyenda kitabula so kyekyoto kyange kyekimu kuba abaana abo bagenda ne bakwana baleka wana abaana baabwe abaana babalekera abantu ate ne bafaayo okusindika ssente alaba omwana we naye nakusindika ssente omwana womuntu n'omuyako ekintu n'ogula emigaati n'ogisanga nga oli neyefaako yekka nga akola
kuba abantu bana bagenda okukola nga bagenza kolerera abaana baabwe era neteri kiruma kuddanga omwana wo yafa nenga kandu kanokato omwana wo yalala musujja ogenda ogenda nga family yakule mwango yes. Iyo momwe okubyeko no gamba kale kandu sasolo omuntu abalaba ina baganda baabwe wano bagagga tasobola kusembeza kuwayo ka capital oba kusembeza kuteka mu department fine naba namma mwe nambe isabubi bosembeza baganda batera okufuka ebyokola business tuzuko ntusembeza abantu betu manyi ne batufukira ebyokola tebawamulwa kizimu kya muganda otosobola musiba gobera omubi Bomugamba kongatuka yogera bomugaga yatufukire kizi. Bora boleta gota mani no manyango ya sente zango. Ngenda kusiba. So neba zakatonda ndi necho chigena chite chinyizime natalo chimaliriza. Na ye nkubiriza abana okubanga muso mugulira ku mugule ku motoka. Osofuna account ya slobe namba ya swano yogana ye. No gama ntumwezi nja kusindika mitwala 55 oba 3. Namba ye elimu ready. Ogwe kwa muzimu gwa bwavu kwako nokusha wache tugenda kukungulako. Tote tukungulako. Abana banji basi nsosende babazimbile nyumba mwana adana yagala okweta. Nga no musinji te wagusima. Wamuzimbile akayumba kalinga toye ti musenteze. Banange kiruma. Kibi nnyo omuntu mulaga okuva ku musinji omugani nagweta kalili no. Oliraba manya go gagana nti ye. Ndibintu ebimuweereza bafuna bobiteeka. Babiteeke mu banka. Omulage nti kakati wano tutuga tusime futi meka tusime rumu zimmeka. Semite sawalo katinze mugula mitwale yo. Esa tumukanana mulala wena. Kuba agenda chuka chuka agenda katabana mambo nazimya ndozangali mwetano yes na hiyo mtu ulagende nguza sauza cementi musanvu receipt hino cementi uno mtu usiza ku site tu ina masimu neno limba limbo mwana wa munnali yagenda kuona abana kucheyo naka yumba kemba nataka sanga unaka tasaketa kane kabula chovola mukole midwa bible ya yogera nti akomido yes go mtu so nsaba mbasa magabaganda bange mukole bemba mukola mugeze ko kulaba nga mwenu nula moja mubuddu bwendowoza general katugenda moja mubuddu bwendowoza obeka kamato kakewegulira obeka akantu kewegulira at least amanyi go edungu empeo jo isemu ojira menga kakamato kagana gena musula moto na sendikanga sente zange boys na west ichino cha kiragana sendikanga sente nkomye wo moto kange bajimpadde general politics wa Uganda nga tuli mu birthday politics wa Uganda fa tusobe dekati atalwachi Mama zoku tulaga anti buli jeni ale mudugamba president Museveni tulaga omusika tulagana anakudira mbigere mwatulaze Muhoozi ne musubiza ye miaka 10 maso ne mugamba anti na ye stand by cho nacho nechi bawo yajja dangerous substitute mu politics te kisoseyo wamwe kani ruchamuziwe yajibwako ne baleta mwalawe waliwo kasozi Ibrahim kasozi ndoza we entebeyo na ina aleta mtabaniwe bwetuke na politics ona ali current waliwo mwana ono bukoma nsimbi na ntongo mama we yafa najja mukambe yafa covid najirawo olanya na ye Museveni yagambye president nti ate tugenda mukamyufu omwana je ne banda byonna bize bibawo mu politics kati kituuse ku Muhoozi politics ono ategeeza ki ku bantu fe abagala politics kuba ekikubuuzi secho Bina ebintu si byansikirana. General oli presidential advisor. Yes, Muchikacha mwego sosi. Era wagenda olu ability yo. Tekitegeeza mbuno kati kuboza ddo mwana wo yajjo kuddawo. Lwaki politics ye yefudde wato. Nga kumirimu emirala jo naje tukola. Ogenda ko lwa busobozi. Okay. Kakati njagala okutegeeza muganda wange. Nti sagala oyogere nku Uganda yokka. Njagala okuzaka abantu mabega bamanyi istoro baba sobola okutegeera kyenjogera. Bush yaletani. Bush family ya America yavudde mba president babiri. Kennedy yaletani. Kennedy simanyi go yaleta. Ba Kennedy baletani mu America. Clinton ne mchalawe yali bitya. Asadi byali bitya. Kabila. Asadi. Kenyatta. Asadi ndozo labe bidi wa Asadi olabe bidi North Korea mu nsizo naba politician abagala okulekako family zaabo. Tebitera kuba birungi. America erina chance nti miaka munana omuntu wobo mutadde ko wanwe tuli ku open vote nkulazeeko nkulazeeko nkulazee Kennedy Bush Asadi North Clinton, Korea Kabila Mobutu why not Muhoozi lwachi mind ya kugamba nti ata America njagala okutegeza muna Uganda ndaba tusoka to building a Uganda tusege Uganda kifananya kirungi alien season na baganda bafabage na munsi ze bulaya kino mukimanye wanika bendera ya Uganda ngalaga kifana nkirungi bwirola ga Uganda mb jukiro limu na Uganda togenda kwera muntu wansi ndala
almost the bits. Muina baganda bamwe, muina bakadde bamwe nabana mwe mwabalika wano. Mugenda mu nsezo ne mukola obuvuyo, ne mwakala kasa, ne mukwata, ne mwambala ebintu. Sikugana kuwagira mu mpagira yonna, webanga ya mirembe. Era sikugana kuwakanya mu mpakanya yonna. Na ye kifana nkyo siga gwanga, no ya jako, gwoyagala agenda okujjako, akulembere. Bwana bazze mukama nga mwaddo mukisa. Jukira Uganda wajitatana, wajisiga kifana nchi. Bebe mulaga abantu nti Uganda is breeding, Uganda breeding, ngena abala bakola bye bakola ebirala. So, nze njagala okutegeeza gwa ndaba. Oli waddembe gwe okuva ne weesimbawo. Ekisookera ddala nze njagala nkugamba ekigambo kimu. Kati nganze mulekwa, nze ndi nfuzi, siri mulekwa. Ndi nfuzi. Nfuzi yaba yamazaawo maama ne taata. Era sola kugamba nti nongenda kujja olw'ensonga. Kati kankugereze Muhoozi gw'oyogerako. Muhoozi kitaawe yamutegekedde birthday. Chitawani, Chairman Toyota, Chairman Sodo, Muzei Nzeire, bonna baganda bani. Nanti Muhoozi. This thing dako, tugene mpola. Uhuli ya menjoku ya mantu menjogerako, line je njogerako. Eranja gara ukutegeza abantu wano, eranja gara mkenye ukiriki, mwa kandu kano. Abantu wanji babade ba complaining, baine endoze nafu. Nti abahima balalo nga babade banji nyoku mukolo. Babade banji batia. Singo mukolo kwa furufiga ya gukoze ya nisoso kuita baani. Bachikache na Ruganda. Bane wa neto orode. Babu Kenya banabe nyinde mbi. Nani wade mpitani. Chagwanyi wakono mukolo bachaba musoka ko. Bachiba edi muto bachaba baani. Baganda. Chagulanya ina maanga gona. Saga la tewe kubile kuwa gono nyaka bampane. Tudemu reality. Andi chagulanya. Njokoza reality. Chagulanyi wakolo mkolo. Edi yawe na ita bantu. Nyanzi na ita. Nyanzi wasa mkazichi. Edi yawe wasa mkazichi. Ba wasa waganda wana wala waganda wana wabagendo kusoko kutachi. Abantu babwe. Nabala bakorechi. Wanolanya wafana wademu mkolo. Batia abademu. Bantu bacho. Bantu bacho. Libeba sokeru wako. Kadina guno mkolo abantu wabwe. Beba wadeba sokeru wako. Wensonga. Baita ban baba atechi baita tebe ya gariza. Baisa banabwe banabwe ne baita banabwe kena soso bala ko chiri chimu no baba bavuma bote babiri iko no baisa makera kwancha na mane tota nenga tota ngamboka isima kolo isima wali ora bayenga tali biri mu amuvuma kwachi ne wana wo vayo no yogera ko kaniza bango bako BBS bango bako CBS wa kwagira mu 7 yani ali ku BBS za na nkwachi ebiti wa go singo teka wo mugongo kakati fe wafe te chiri yo e wafe je chitali yo chenjagala utegere si chogala mu bubi era si chogala ndi nagwe numba njagala chintu chino cheteke mu twajemwe mpana kwatwa twaganga twa twagala kuwatako twajemwe mpana nazo buchi ate chi ate chenjagala kugamba nti saba bawa ngangu sakabaka yali kabaka chi tesa. Naye bamuwanga kusaba yali agenda ya gamba nti aliddemu Obuganda olukwa abadde Muganda. Naye alikomyawo Obuganda aliba mu Westana. Kakati ekyala. Kakati ekyala. Nze nkimanyi. Kakati ekyala. Bwe tugenda ku pillars esatu oba ettaano ezikulembera eggwanga. Pillars meka. Tubadde ne vice president. Kino nkyeta lwaki? Olw'obutabeera appreciate eri bintu. Nze nakugamba ndi appreciate eri Bobi Wine. Olw'ensonga. Singa Bobi Wine tajja mu politics. Maybe. Wadde Katonda waali. Sandi badde situka ku bantu abo. Nandi badde situka ko mu State House. Saachi lotako. Nandi badde situka ku President Museveni. Nandi badde ndi muganda wa Natasha. Nandi badde ndi muganda wa Muhoozi. Ekitegeeza awo webaza Bobi Wine. Of course, exactly. Nze ndi appreciate eri Kyagulanyi Ssentamu. Yes, I'm very, very appreciate any honorable Kyagulanyi Ssentamu. Singata ya Kyagulanyi Ssentamu. Naba imbibo naba ino kuwela appreciate ya Kyagulanyi Ssentamu. Wala ebanga yituwa dewa lai kwa microfinancing eze kubodi. Yaja kuuma. Abantubo nabo nabo nakata aba. Bantubanji nyo. Bantu wada appreciate ya Kyagulanyi Ssentamu. Wawuli ya mganangi. So, mzachengu kwa mbona wabaisi. Mabandi wada wafevulaya. Chofuwa isi manani nyumba na yulu wakufumo mwana wani. Wacha agulani. Yes. Chemba nkwa kalu ufumi ndiriza bulu yes. Ndi. Yes, chitu chakufumitiza. Ngatufa kukutari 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 kukutari. Kakati, ndanjagana nkulaga insongeyo. Pira azitano ze tuina. Tuwe tuino ba vice president. Nga munga ba babaganda, ba babagate tuwe taga. Bible ga machosi ga chokolachi. Yes. Bible ga machosi ga chokolachi. Chokungula. Obwa vice president mutuwa mungalo. Obwa speaker tatubulina. Prime minister munyolo. President Munankole,
omulamuzi sabalamuzi yani wini doro muchi wini doro muchori pillars ezikute gwanga tetu inako wadaka kwate kale wadokubera ba friends kati mwe chemusala ocho mtukolera kubera ba friends zi sagala sa, ye sagala sagala olimbe mindi yo nti bobo gendo bonobo gendo kulye mmere omanya nti enjale nnuma ne wali wenku oba manda galiwo kati wena gule mmere nja kuba na manda ate nenva awuri abunji at least wato ina anva ojaga mante nku waze zigendo fumbe mmere eno nja kuba mu munyu nete tuina ko wadde nechi ate ne chandi baddewo mutuvuma omanyi fenga fe abali wana ba musaveni abo kubera ba president musaveni ali ku desk ya obote yali ku desk za abani yali prime minister wali olina na ko buyinza olina na ko na basajja bano basembera kubategera oba no bafula mukwano go abali na na ko kubuyinza ate olina ku map ne bajja mu Buganda ne bateka wo central region atawe bisiranga tuli wali ku meza njagala kubategeza bana Uganda banange saga tu complaining Lwaki bano basinze ku mukolo mukolo gwa demo njuga de gwana bwana. Kinyonyo de bulungi nti family family yalese ba family members definitely family bamu. Ne friends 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 friends. Itagundi takundi kati gwa kwate okebera musimu yange. Ero jja kusanga mba nakano aji nakayira namazi simayi nantaba simayi nakku na be babalimu. Abantu babadde bakyebuza. Kakati nawe erawo nabali babakeberamu azoka mbabazi nine byona na kabusinje busigire na muno bayita. Ekizibu kyabadde kyagufuula gwa gwanga. Kubanga, singa bachikole de wabwe, kweno siye bafide ya Muhoozi esose. Singa bachikole de msiteta usiyo, obeye wabwe waka. Tetuandi chifudeko, na efe itrafuse national event. We expected a national coverage inga buli omukwa ali. Baita abantu bonna. Chechivu uzisa abantu. Yabade maindi yo obutajanga gwe, obo kwa gala kwa oba chi, oba ene. Na ye, baita abantu chi, bonna, temuaba demu tribes zi, Tumamba demu politics, tumamba demu bibina. Ba itabantu bonna. Jene, tumalirize chibuzo chini. So, njagala kutegeza bana Uganda andaba, ntuguno omukolo. Gwabadde guli nanso nga buli muntu akola chi. Ayagala ogweta bako. Songeza avuddemu. Gwabadde national, naye songeza avuddemu. Zitu ukira ddala kuchinyusi wali. Nti, kuluwa. Kuchinyusi chino nti, transition. Buli omu abadde yebuza. Kubaka President Museveni. Obera mulalu okumubanja ekintu ekirala kyonna kuba ebisinga bikoze muzayi kyakoze muzayi yayogedde ekigambo wakirabye muzayi yagambye nze nguze nemyo okulwanyisa na ye Muhoozi ajja kugikola ki njagala okutegeeza gwanda bwana gwetereza kamera ogere ekigambo kino Katonda yateekateeka eggulu n'enso mulaba Katonda yatuwa omukagwe tusaye agamba bwati Tewali alijja jendi okujjako ng'ayise mu mwana wange. Nama n'agamba, musabenga buli kye mwagala. Saba buli ky'owulira ky'oyagala. Kinaakuba ewanga ng'ayise mu linnya ly'omuki? Ly'omwana wange. Why not Muhoozi? Saagala kino tukifuule famire. Saagala tukifuule kya politiko. Byava dda. Lwakuba gwe olabira tofumiintiriza olabira wa? Otofumini, afumintiliza kati nkuwadde kisembayo kyekyo. Omuzungu nakugamba gamba nti you can choose your friend, but you can't choose your family. Muhoozi teyamanya nti alizaalibwa nga mu first family, teyamanya nti nange ndibeera soja. Era tetumanyi lwaki muzeeyi yatendeka omwana okutuuka ku ekyo. N'omwana oyo bayo n'abeera strongo, n'ayingira amagye, n'akola ki. Muhoozi akoze n'ebintu bingi nnyo wano. Muhoozi akuba EDF n'agifulumya. Muhoozi akuba Econ amufulumiza, kati ali Congo mulaba. Ensalo ebadde eganya okugulu agenze. Omulaba Egypt agenda okulaba ensalo y'amazzi ebadde etya. Amazzi gabadde kye ne Egypt. Tewali ba minisita basobola kubikola. Lwaki tebagenda boogana ne Kagame. Kagame baayogana yagana okugula ensalo. Lwaki omwana yayimuka yaggulwa. Omwana aliko feva tuleme kukyesibako. Tuleme kukyesibako naye ekyenjagala okugamba kiri kimu. Bano abasajja baali bayagadde okwagala okulonkinga omwana ono nga babulwa waabwe bamulonkingira waabwe bamulagira eggwanga kale eno kkiriza obagaana eno yabadde nga lonki ekyokubi kwata nawe ogenda kubuzaabuza munnayuganda munyonyola bintu birala tolina bwogenda bimugamba bino ekitegeeza Uganda twetegeke Muhoozi okukwatamu Museveni kasita kita bw'ati naye nga Muhoozi yakomawo 2026 Muhoozi yakomawo naye kyenjagala okumanya nti Muhoozi naye Jukira. Naye muna Uganda. Naye muna Uganda. Ate jukira nti mudumizi wa UPDF. UPDF bea ne budget inga iyo.
UPDF eze etabira mu bintu bingi. Ezimba amasomero, ekola charities, ekola bulungi bwansi, eyonja biki, okitegera. Dejire gwanga. Emisinde jamwe jaganye kuba tejabadde ko kigendererwa. Tuolaba kabakazi bafiderwani tudduka kujanja abakyala bafisetula. Tujanja tudduka kujanja basikosero. Ejamwe jabadde jaki. Abantu bangi boogera njanyagala kugamba abantu abatafumintiriza. Balabira nnyo wano. Na kugamba okutegeera sibu kwa buwaze ate siteeka nti buli muntu ategeera. Buli muntu kati oyagana ffe tudduke tusonde ssente zaaki. Muhoozi wuyu alwanirira abantu. Abajasi gye bali balwane balwanye. Oyaga tudduke gyaki. So omuntu yenna halo omuntu yenna tojja mugala ndowooza ye. Halo. Buli mukolo we guggwa. Mwe bafutu soldiers oba ground soldiers abeeni ale ababaddewo abakubiddwa ku bucupa kubako ebivumo bifuna eva bigenda okuggwa fe bakyali bamwe abajali tugamba wai fulu figa abadde ku mukolo katugende tulabe kye kiriyo tubasanga mukaba kiki ebintu bino biruma ate kyannaku kya kusomozwa kya maanyi ate biswaza mu NRM kinajjukirwa nti akola yatafuna obate kayo face foot choza yatafuna abantu abakolera mu nzikiza bebafuna abekweka kateni nze waliwo kati wano omuntu omu yasuddewo bandi n'agamba ye nga bandi mwagira bange ya NRM okuba kuliko okusasanani naye omusanga wanakyobe omusanga wana rweiso omusanga complaining amagulu gannuma mumpe sende west mumpe bill west omusanga wa Museveni kinnuma naye nga tasana kwogera kigamba NRM wadde okwamba t-shirt naye nga ye bazimuwa bazimuwa kuba abantu bawulidde ddeyo emboozi ng'ojogerako ku misaki ne bawakana bagamba misaki yayimirirawo ku Buganda wati ogamba nti mindi ogamba nti gwe ngambe abantu bangi nnyo there are many people kati Muhangi era nyongera tosaga na kunyiza sawa zino first of all Muhangi omuvubuka ono w'ebinnyo kalenzi gwaka ebinnyo nnyo omutambulya nga onuuna ebinnyo ekyakusongola ebinnyo ekisookera ddala njaga otegeeza abantu nti entertainment yasasulwa ebisente billion and billions money era kwaliko abantu babiri abaliwaliko emakarosi nga bakubagaana oyo Muhangi Muhangi n'amusinza content nebagikwasa Muhangi ng'alaze nti agenda kweta abantu bonna mu meeting nalimu nga Toyota abagamba nti full figure ino kuperforminga nga Muhoozi atudde Nebo na tuse maso ga Muhangi omugamba performance yange ngambe. No. Siku ina ku budget baze. Excuse me. Oyo mwenzo wezi nyonyo. Takulina ku budget. Nayo. Tanina kuchi? Tanina ku line up. Program. Ekinuma fetwa yimbira Muhoozi lwa kumwagala. Tuyimbide mu 7 lwa kumwagala. Twayimbira sente. Hata twasasura. Omwana wako atesanza agenda mu studio akolo luimbo ruwana Muhoozi. Abera mwagala. Ku bantu bonna babadde abazo ku performinga. Abaana nga 15 n'obandi wa doluyimba lumulumu ne bayimba. Kuba abayimbi be twalabye nga tebabeerangako mu yero. Ndoza na kanama. Olese vinka, olese ani, nitugamba. Va kwecho. Kanama ndoza wawide sendi za ena ni mwezi woma. Anono nga ndi Museveni si azala Muhoozi. Muhoozi uda na mwezi adana Muhoozi lideko. Andi ya hizo kugamba ya ze muyimbi. Muhoozi lideko na Muhoozi ulira. Bujia mtu gama ntino sente. Namo Muhoozi ulira wezi woma. Basebo neba nyabo. Abaana ba vinka abandi badde okay. No kuata mariachi. No mweta kumukolo guo mwana wa presidenti. Mubantu wabe biti wanataandika. Haka pale, kamu sune nyuma. Kanku ata. Onu namuja waka pale nga gaze. Onu yari ya unya. Ne mubamba buwenti. Liyale, yoye komedi guwalese. Kubango wakube nja ulo wakole samu komedi sito uwa. No tavao. No leta. Amo tinakola sex kustage. Abo bantu wado ino kuleta. Mubantu bonna bonna bawayimbisa sisigana bavinka bawini nwaji bafiki famaika bani bani. Wabadde tosobola kuwata big guy nomuteka ku listo bakusasira. King Michael wabadde agenda ku listo. Ne wafuna milioni 15 wabadde obotoka. Mumubera wanga tambala bigoyi bya chenvu. Mubera wanga tuli ku front line mubera Muhangi okujja ku receiving ngo receivings. Muhangi yakwata comedy wano namutta. Yakwata bana bonna befuga yabasolo za mwe sente yabateka mwe mpalana. Yakwata yatandika yatandika okulaga nti comedy wa tribes. Nata koma ko namuta kama ibe bufuzi. Abagira ko ntazanya. Bwato yaga chindo genda kuzanya. Bwato ina binyonyo we biti bino biwanvu kukwata mu nyira tojja kuzanya. Ne tusirike gwanga ne lisirika. Yafuka wa kitalo abana mmundu owulira. Ensimu genda jiteka we mwaje we mujagala.
Kakati yafuna ya bayafunza nti bayina okumweguya nkubanga kiwa kitalo nnya buli wiki bayina kupelolo era bayalesene wano ekisooka kamba nyonyole bana Uganda Balamu tebaddeko mu mukolo wadde akasitikitiki wadde ate bana abasajja bakweta mwaggwe Balamu naye akoze ekisooka kyonna wane asoba kata emmotoka yawani nga ayagala kulaba General Muhoozi Balamu obulamu bwatalaba nga General Muhoozi naye abadalaga abantu nti alaba Muhoozi yasooka nakwata n'omwana Levini namuggyako ekimu kyebaita friends of General Muhoozi nakituwala naye obeera wawo olutalo lwali waawo ne lubeera naffe twalulimu ffe ne tuluvaamu ono muvuka amwita Levini nebba wa Fifi da Queen omuvuka amwitaani Fabulavu be batandika eyo Muhoozi project ne bakola Muhoozi friends of General Muhoozi ne babeera n'enkaana zaabwe ne bayenta Balamu n'ababaka ekyo kibiina we yagabira obuwunga mbuliko friends of General Muhoozi nga tamulabangako namala ebusenyi baguza mugule bagula ebiyuma bye na biki si yategeka ebintu byebusenyi service provider nga MP wayo yategeka ebintu ebyo namugula lwakuba ye bwatuuka awantu ng'ekintu akola ki akiwamba nga akiwamba ngoloza ntino yakola ki kakati wano bino ebintu tijamantoota ne kabinenti ye be bategeka ebintu bino ne ema muvubuka yawaka kamion emmotoka nange yangamba agenda kungula emmotoka wano yes okay. Ye beba tekamwe sente zaabwe olw'okwagala Muhoozi bwagazi. Wano omusajja mwasijja mmoga temumumanyi. Temumumanyi. Ne King. Wano mukagera King yampadde dola. Ne muzeyi nzeyire. Ne muzeyi. Ono muganda muzeyi Sodo. Sodo. Beba tekeka omukolo. Era bagula silk events. Balamu teyaliko wadde mu mmere. Wadde mu kibalamu yajjanga wantu nawamba emmere, nawamba tent, nawamba toilet, nawamba buli kintu ng'omuntu omu yakikola naye. Bible ga chosika chorukunga nawo ogula acho liko chikona wachikubanga wana nabiko chulie achikata awula chocha era fatwa unza nyo Balamu okujja na etega Muhoozi chocha nga mwe mukabanga ye musanyi atenga nkaba chi anti ye ayina mabya tu byatunda bamupangisiza bamupangisiza mabya busenyi nebo nganti guno mukono mataya game mbopopo na jai mbe ya Musa Suladi Chiaba, data ambuza kwa gambi and music yaliko entertainment yaliko budget. Entertainment yaliko budget. Nasi yaliko. Chenjagalo kugamba bana Uganda. Entertainment yaliko budget. Ne Balamu teyabirimu. Taina wadde yali akutwa de wayimiride. Chairman tota yateke ebintu bino. Era entertainment baji kwasa oyo omwana zinnyonnyo. Oyandamula nuna amanyo. Yaliko entertainment. Silk events je bawachi. Hosik events yayola Balamu obogere wabunulo. Taina we yali. Era Balamu yajja kwetega Muhoozi nga gena kukachira jana sala wote. Nagenda na emera kukechi wati kubanga sechi witemu manyi nene emisa nti yaliwo kakati ngo ngambo tambo no yali ategese sio